Zahara Toto Alumbye Faridah Nakazibwe. Zahara Toto atandise Olutalo ku Faridah Nakazibwe wabula tetumanya mwagaza. Ngabo kimanya nti Faridah Nakazibwe yomu kubakazi abakakamu mu media industry. Abantu beewunya lwaki bakazi banne mu media industry tebamuwa respect bamujoga. Zahara Toto okulumba Faridah Nakazibwe yabadde wali ku Sanyuka TV ngabo kimanya nti akola show jibaita Uncut. Ireno show ajikola ne Kayz kawalia. Ngabali ku show Kayz yabuziza Zahara Toto lwaki ta datinga kubasama lwaki ta datinga kubasaja awali kucheyo na ali akusente zaabwe. Wabula engeri Zahara Toto jiazemu ekibuzo Kayz yamubuziza yakizemu ngalumba Faridah Nakazibwe omukozi wa NTV. Zahara Toto yazemu ekibuzo ngalumba Faridah Nakazibwe omukozi wa NTV. Zahara Toto yagamenti yeta sobola ku datinga basaja abamufulinga abamuzanyisa ngabwe bazanyisa omukazi akola ku TVM agamatasi wa kudatinga basajja abo bamuzanyise oba bamfulinge ngabwe bafulinga omukazi akola ku TVM era agambye nti omukazi oyo yebikirira ayambala ebigoye byekisirusiru noloza nti mumenyi wa mateeka era abadde arifaringa ku Faridah Nakazibwe omukozi wa NTV. Fena tukimanyi nti Faridah Nakazibwe yadatinga ko musajja aitibwa Omasali. Omasali ali kucheyo Dubai. Ira Faridah Nakazibwe yamudatinga Omasali yalimba Faridah Nakazibwe namugamba nti musawo yamulimba nti doctor. Wabula oluvanyuma Faridah Nakazibwe yakizula nti omusajja ono security guard oba akola omulimu gwa security wali eri e Dubai era ba separatinga bubi nnyo. Ira isonga lwaki Zahara Toto yavudeyo nagamba nti tasobola kudatinga basajja abantu bamuzanyireko ngabwe bazanyira ku Faridah Nakazibwe owa NTV. Ngao mchimai nti Olutalo lwali lwamanyi ku social media wakati wa Faridah Nakazibwe ne Justine Nameere kusongezo ezo musajja oyo Omasali yalimba Faridah Nakazibwe nti doctor naye nga security guard wali eri mugwanga eri oba mu kibuga kya Dubai naye nga security guard wali eri e Dubai. So Zahara Toto yavudeyo natandikawo Olutalo ku Faridah Nakazibwe. Faridah Nakazibwe mukazi mukakamu era ne show jakola ku NTV eya Mwasuze Mutya yemu kusho esinga okulabibwa abantu bovunanyizibwa. Sote tumanyoba bino bigwerawa. The buzz yuji kwe chali eragwe atanaba kusubscribinga. Subscribinga unyigene kwa deka notification. Osobola kubanga ofuna updates zonna.